Chokula banga KSO munange chechinde to kubanga nkwebaza nnyo n'okusiima webala okutugoberera abali mu Uganda saako n'emikono gyange abaliko mu mawanga ag'ebunayira mwenna tubasiima nnyo. Obudde buno njagala kutwalako mu nsonga z'abasajja b'eggwanga erya Amerika naddala ezekuusa ku drone yaabwe eyakubiddwa abasajja b'eggwanga erya Russia. Ebintu bikyatambula bakyaginoonya tebannaba kubanga bagiraba naye ng'olunaku luno abasajja b'eggwanga lya Amerika lwe batubotoledde ku kyama ne batukakasa nti batandise okubaganya ku birowoozo okulaba oba ddala basaana okwabulira ekitundu ekyo Omurussia nga bw'agamba oba basigale nga bwe batyo mukwano gwange beefudde bannampulira zibi basigale nga drone zaabwe bazisindika mu Matwale gano Omurussia g'agamba yagasalako era teyeetaagirayo ddala muntu mulala yenna. Kati okusinziira ku mawulire ge tufuna okuvaako ku Pentagon nga kye kitebe eky'amagye ag'eggwanga erya Amerika abasajja batugambye ekisookera ddala we want to avoid escalation with Russia tulino kakasanga tuwaba awombeera yonna tusembeza kubanga tukuubagana n'eggwanga ire Russia naye we have not to stop flying over the Black Sea naye ate n'ekyokubanga tubuusa ennyonyi zaffe ne zituuka mu bwengula bw'ekitundu kino ekya Black Sea Omumerika agamba nakyo tetusaanidde kubanga tukikola wabula kati bagamba ebintu bya mirundi nga ebiri bye bagezaako kubaganyako ebirowoozo nga basinzi de ku Pentagon ekisooka bagambye the US twetaaga tuwe the benefits and the risks of drone flights over the Black Sea atwagala okubanga tutunula tulabe nti bwe tusigalanga lwakiri tutambuza drone za fezino mu Matwale gana ga Black Sea ebirungi bye tufuna n'ebibi bye tuyinza okubanga tufunayo nti biruwa bye tunoonya ennyo nga benefits okufuna mwekyo era bwe tubiteeka ku minzaani ne risks ezisobola okubanga zikivaamu akiruwa ekisingako obuzito kati Amerika batugambye aba Pentagon awo katuwe batadde sira mu kudakiika eno ogezaako okubanga beebuuza okulabira ddala we bafuniramu bwe kinaabanga benefits mpitirivu ddala bagamba baakusigalanga endege zaabwe bazireeta mu bwengula bwa Black Sea ekiba ne kiba naye banaalabanga risks ziyinza okubanga mpitirivu bayinza okusalo for time being okulabanga lwakiri bakiyimiriza endege zino ne mission zibaddeko abasooke babirenga bwe batyo mukwano gwange baziyimiriza ajjukira bize luvannyuma lwa unmanned aircraft eyabasajja b'eggwanga erya Amerika kika kya MQ-9 rubber drone okubanga abasajja b'eggwanga lya Russia baagikozeeko emikolo era bwetyo naye wanuka okuva mu bwengula eyo neyennyika mu mazzi kaakati abasajja b'eggwanga lya Amerika bo bakyalumiriza zaabadde ennyonyi z'omu Russia ekika ekya SU-27 fighter jets ezatuuse okubanga ziwandula amafuta ne gasooka ne gabunaabuna akanyonyi kano oluvannyuma nga akanyonyi kano kasigadde kwegamba kakyali obaoliawo ku podium munnanga abasajja ne bagamba tuyinza okubanga tukajja ku maini tukafujiza amafuta ate kaliawo kakyebuzabuza olwo ne bajja ne bakakoonako ne katuuka okubanga kazikirira ddala kati nno mukadde kano abasajja ab'eggwanga lya Amerika bagamba enteekateeka zonna ez'okuteesa ku ekyo zimaze okubanga zitandise naye jjukira nti Minister of Defense ey'eggwanga lya Russia nate ekyagezaako kubanga ewakanyiza ddala ebigambo Abamerika biboogera bonga bagamba ennyonyi zaffe had neither come into contact with the rapper nor fired a weapon nti newankubadde nga Abamerika jo bafulumizza akatambi akoleka kino ekyaliwo naye ne Russia egamba tewali kabonero konna yadde akafaananyi konna akakulaga mu vidiyo ya Amerika nga ddala ennyonyi zaabwe zino SU-27 zina we zatuuse okubanga zeekoona kweno rapa y'abasajja yadde okubako ekyokulwanyisa kyonna kye bakanyugirira rapa y'abasajja era ne batugamba okusinziira ku Russia the drone crashed due to sharp maneuvers akanyonyi k'Abamerika kano kagudde bugwi oluvannyuma lw'okawugula ugula ebitaggwa akaamaliriza nga bwe katyo nno kawugukidde ddala ne kennyika mu mazzi abamu ku bakungu ab'eggwanga lya Amerika abasobodde okwogera n'abamawulire bagambye we are now weighing the costs and the benefits of further drone operations kati tutandise okubanga tuteeka ku minzaani tulabe drone zino ze tusindika mu bitundu ebyenjawulo bimeka bye tufuna na bimeka bye tuyinza okubanga tufiirwa wabula kati Amerika egamba we have not entirely halted flights worldwide
review is underway. Mukadde kanonga tuchakubaganya ebirowoozo tulabe atusoke tuyimirize ebyokutambuza drone oba nedda batugambye nti zo tebannaziyimiriza ddala kati kubanga zigenda mu Matwale ngagano paka nga bamaze okutuuka ku conclusion. Alipota bwetyo mukwano gwange bwegamba. Wabula mawulire ge tufunye olunaku olwaleero America waliwo drone endala kika kya rapa gye basindise mu kitundu kino kyennyini eri drone we yakubiddwa. Eno gye basindise egenze kugezaako kuba nti erondoola okulaba omulimu Russia gweriko gati ogw'okunoonya ebisigalire bya drone ya America we gutuuse. Wabula ge tufuna galaga wabaddewo communication wakati w'abasajja bakulu ku Pentagon beba America n'abasajja bakulu ab'eggwanga eri Russia mu by'ekinnamagye ne bakkiriziganya ku nsonga eno nti okukkiriziganya kubaddewo America netegeza Russia atwetaaga okusindika drone egezeeko kubanga eraba omulimu bwe gutambula era nti eno abasajja gye basindisa ab'eggwanga lya America n'omu Russia abadde agisuubira ky'ova olaba nga tewabadde buzibu bonna. Abakungu ku Pentagon nga kyekitebe ekyamagye ag'eggwanga lya America bagamba we are taking a close look at US drone routes and at ways to reduce the risk of clashing Moscow military in the area. Tugezaako katugere ngetanya tulabe oba atuyinza okufuna kati emiwa amakuba amalala amatuyinza okubanga tuyisiza drone za feno okulaba ache ekiyinza okubanga kikolebwa mukadde kano naddala okwewala ekitundu kino omurashe kyagamba nti kyalimu nga military kugamba nga kugamba ekitundu ekiri ekyefananyirizaako olutalo twagala okulaba butya butukyewala tuleme kuba ne escalation yenna era bagamba we are analyzing the potential intelligence benefits of such missions compared with the danger of escalation. Ntini wankuba denga drones lutuzi sindika ngechirubirirwa. Achia kubako wino, gwebatuwa, achia kubako waka gutufuna okuvako Matwale ago. Kaitua gala tulabenti gwetuba akone intelligence jetuba tufunye. Maulire gona drone gebele tuletera gagazi towa chenka na chi. Abogateka kuminzani no obulabe obugendo kuvanga tulemedeko Okusaalimbira mukubulio musajja. Omukubabede mubyo kweli ndebyo kwangali Amerika atagadde kwa tukiriza manyage ategeza abamuli ne ndala omukutu gwa CNN na agamba we are concerned that curbing drone activities could adversely affect intelligence gathering related to Ukraine conflict. Nti echo no kitweralikirizamu kitweralikirizamu nti okusinzira ku mbeera fine atwetaaga okukendeza ku mikisa gy'obukubagano wakati wa fene gwanga lya Russia naye ate kitweralikirizamu olw'ensonga nti buli tunatuuka okugamba kale drone za fezine zibadde zigenda Matwale kasokezi imirire kigenda kubanga kituteeka mu katwa kamaanyi kigenda kutulemesa wamuno kongera okubanga kigotanya amawulire ge tubadde tufuna mu Matwale ago ageekuusa katubagira kali mu ggwanga lya Ukraine. Wabula batugamba nabwe kinaabira bwe kityo US could still rely on other assets such as satellites. Alipota bwegamba nti newankubadde ngaekya drone kino fine basobola okubanga bakyewala olwogezaako okwewala obukubagano n'omu Russia naye ate bakyayina omukisa nti satellite mu bwengula gye ziri zino zisobola okubanga lwaki nazo zibasomera mu alipota ku mu kifo na akibabira bagadde okubanga bategera kiki ekifayo ne wakubaddenga abasajja bakulu nkugambye nti bali ku minzani bagigerengetanya balabe akabata akava mu mission zino obe emigaseji kivamu you government ya gwanga lya America batugamba is considering flying another drone over the Black Sea in the near future. Yadde cho kyabaddewo drone yaffe yakubiddwa naye America esigadde eremedde konga egamba naye era ne gyebujja ffe tujja kuleeta drone yaffe. Abakungu b'eggwanga lya America batyo boogedde yadde nga tebalandulude nnyo kiki bategeeza mu kino banasindikayo endala kusoomooza Russia akulaba kirasha kyeyinza okubanga eddamu okubakola mungu yasinga okubanga amanya naye nga kimanye nti eggwanga lino erya America alyongedde kati amaanyi mu nteekateeka ya intelligence operations naddala close to Russian borders ate nga kyekimu ku bintu omu Russia ebyamukayanyiza n'agamba naye basajja mu mutuyita kiki mutulowooleza ki nti bwe tuba tusirise bwe tuba tetuvuddeyo kubaako kye tubaanukula mulowooza tetutegeera kati America nga omulimu gwetandisa omukulu ensangi zino gwakubega gwakusindika drone zigezeeko okubanga zimusakira amawulire naddala agava mu bitundu ebirinaanye ensalo n'eggwanga erya Russia naye nga kigambibwa they are seeking to provide Ukraine with the valuable data bingi bagezaako okubanga babega
byabira bazudde mukubega kwabwe ababi gabana kone gwanga iria Ukraine ne baligamba nti owaye ogira okwatira ku wano kale no Russia bwetu ebadegeza ko kubanga eremera kone gamba such activities make the US a direct party to the conflict nti echo kiba kiteka butesi America mu lutalo erebe te kyasobola kuba ko kitugamba nti etetu tuli mu lutalo tugezaako kulewa lo luingiria directly yo mu Russia gamba nti banga lyo malango ovuddeyo gwenga America no kwata intelligence information ino jigabanyako na basajja abegwanga eriya Ukraine olobo mazo kubanga oluyingidde mu directly jukiro olutalo lubawo na byakulwanyisa naye byokulwanyisa bino biba mu fomu zezenja uro gubera bidenti ne mu lutalo lwali taba mwami mu 7 waluwa abakwatanga emmundu bonga gwe mulimu gwabwe abasajja bongo mulimu gwabwe gwali omukuru gwali gwa kuba bukubi mmundu basalimu salabu babanga na mmundu kuba bukubi basirikale bobote kati basajja mukwano gwange obadduulire banga lyonna kakati ne wabaona abalala basajja gamba ngaba mama mbabazi ngati yakwata na kumugemera wala gonna naye nga yasobola kubanga bwati asinzira ku mawanga agebu nayira nasakira ba Museveni obuyambi ne wabawe ekyokulwanyisa ekirala nga chocha information abasajja ngaba Kagame nti yatawukanga butawuse buli kaseera kutambuza lugambo n'amanya nti Alex Bweti y'amagye ag'eggwanga lya Uganda amagye gobote abali ku kino basindisa amagye kugamba ye ekyo kiba nakyo kyakulwanyisa kati Omumerika bw'avaayo n'akugamba nti ali ku mulimu gwa intelligence gathering then information inajuwa basajja ab'eggwanga lya Ukraine obuba wadde weapon gwo Omumerika era mu lutalo bamuli to put it simply omusajja gamba akinogezaako kubanga otu tukugamba tukiteeka mu mbeera enaategereka mangu the Americans went away out of line and there is no need to stand on ceremony with them nti Omumerika yasuka we yali ayina okubanga akoma asote kikyakola makulu okugamba nti kati abasajja tubeerenga twogeza birimi ekyo kyekyo we batwe basalawo bali mu lutalo njagala nkutegeeze nti olunaku olwaliro ku lwokutaano yaliko president w'eggwanga erya Russia atenga kati ye mumyuka wa ssentebe w'akakiiko ak'ebyokwerinda aka Russia ye musajja mukulu Dmitry Medvedev onono avuddeyo n'atuuka okubanga abuggulya ku basajja b'Amerika n'abagamba nti basajja mu muswaleeko ate ebintu mubitegeere ng'abantu abategeevu mwe mwasindikayo drone into the restricted flight kugamba ne musindika drone mu bitundu byennyini bimumanyidde ddala nti twabibagaana twagaana amawanga gonna nti temuddamu okubanga mwekulubeseza mu Matwale gano kubanga tuli mu lutalo we imposed the restriction eyo mu bitundu bino due to the Ukraine conflict naye yadde mwakimanya olw'emitwe gyammwe okubanga amaanyi mugeewulira mulabira ddala nga kugamba mujja kukola effujjo nga bwe mwagala you went away out of line ne mutuuka okubanga kugamba muva ku mulamwa gwe twabateerawo ne tubateerawo n'omusitalenti temusukka nga wano mwe ne musigala nga mulemeddeko so there is no need to stand on ceremony with you tewali mbeera yonna tewali bwetaavu bwonna bwa kusigala nga basajja mmwe oba oli awo tukyabatwala mu mbeera gye tulowooza eyinza okubanga ya buntu bulamu kale nno embeera sofa bwetu bwekyatuusa olunaku olwaleero Omumerika atandise okirowooza akalabe owaaye tuve Matwale g'omusajja oba nedda atwabulire ku buli omusambwa oba nedda awo nno we tukyali mukwano gwange olwaleero nkwebaza nnyo olw'okutambula nga ne KSO lwe lutimbe olwa Kalule Sulaiman official we tujja okutandikira gye bujja atanna subscribe nga kikole yakikole dda naawe ne nkusaba obiire ng'osharinga videos nga zino mukama Katonda akuwa omukisa.